gende gaya yamba daya ka omutwala mu benganda ne mutula buli omu nakkiriza nti matamu gwe laba bunyudde mu kakaya gw'oli banjawulo ku balala baali banne baalwa nyambala ngekyabatamu Sana vacationing, ku trendinga na kutiringa. Agamaso sana magazine, ku trendinga na kutiringa. Ukwenda vacationing, munango na sana mkuu aniza. Mwengu la Sana vacationing.